Twasatalabawo tazirina bazimuwa lwaki ekyalemye kati asimanyi. Bail out government of Nyambe, local investors, Smoking Joe Freezer, Floyd Mayweather, Cinnamon Pacquiao, whatever, however, so ever, Die Hard Detonator, Detective Gears. Lukere. Akadaka okanta wanya, 70 President Mary, no Biden, weninyo White House tulimutano, tukutuku, afwe zingirete zingira, nebambi baba babwe. Yafwada, bamukaza maraga lyang, au nabukao. Obi Mugabe ne Grace tulivubi 2010 Commando Zuma, kaukume miguna miguna nani nani, helicopter batun discharge, 1970, mbaga ya mzungu baya kugwerawa, so, webereremu, wololo mlokolesa mama yange, attempted murder, new normal, ne scientific election, dodo, dodo viko mundeba walimpa, abavandimwe, senene kunyonyi, baby, baby, baby wa daddy, mami wa daddy, ne musawo wa daddy. Agatali mfuwagalabye mkulu asula muyandabirwamu ayina basatu omu baby wa daddy, omulala mami wa daddy, omulala musawo wa daddy. Nekikusanyusa kati nze nakireese. Nze njogere byabaddewo. Asula mundabirwamu ekirooto kye yagamba kituukiriza bakazi basatu mu nyumba ki? N'owulira obugwagwa. Ola tokuma bantu. Buli muntu abaga ekimusanyusa. Yalaba wasanyukira mbu ensi tugiryako makoola. Kikusanyusa oyagala muwala wabeere namba 3 mulewulira kikusanyusa Dola baswaba bo nga bakikola mu nyumba emu betulina butubabuzaako Director CT mu Uganda Police Force omukulu Abbas Byakagaba, kubuzaako Chief Political Commissar Afande Hadija Namutebi, naye tukubuzaako mu Uganda Police Force Commissioner General Prisons Dr. Johnson O.R. Byabashaija, Merry Christmas. Retired Lieutenant General Proscovia Narration, naye tukubuzaako ne Flying Squad Commandant Afande Andrew Kagwa Oliotya. Harriet Nambiru wali ku Dream Restaurant e Wandegeya, tukwagala nnyo ne Isaac Kato Sembatya ku Kikulu ne Director Waswa. Mwebale kubeera ku Bukedde TV 1. Okay, ono bamuyita Musisi Ashraf, Ashraf nakusanga Kajansi, era Ashraf ogamba nti Ashraf wambwa, antumiddeko Ashraf sirya ddiini. Owange, ngambye Musisi toliwulidde. Oh, Musiri, Musiri balyambwa. Nalyo gye liri ewaffe. Nedda eryo siryambwa. Gye liri ewaffe. Tuukiriza oba mulindwa, oba Namisango n'ebirala. Kakati kale gwe gatuggyeko. Gatuggyeko amannya gaffe. Wamma Musisi nakusanga Kajansi, n'otumira maama wo n'ogamba nti nno mwagaliza ate Christmas esinga, abeera kibibi. Atukubuzako Ashraf ne bannaffe mwenna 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 abali ku mutimbagano. Twongera bagamba nti yonna gy'okola ayingira ekibuga nze ensawo number 1. Ekyokubiri omuntu gw'ofeesi nze tomumanyi nnyo, w'otudde okulya ku mmere oba lunch wandivaawo nga bakunyaze nwera mpola mpola, takisi gy'olinnya waakiri wandiika enamba plate bannange awantu omugugu gwandibulawo ebintu bwe bityo, abagenzi okudigida ekyokunywa kyo wakiyitambula nakyo ate abakwanye nnyo. Ogenda manju genda nakyo mu kaabuyonjo waakiri ate abakwanye nnyo bajja kuba California abakwane nnyo mukwane nammwe be munaasobola mulimu atamiira nakwana ono nakwana oli nakwana oli nokwana omukazi w'omuntu ng'afanda abadde agenzeeko mu manju okwo kujoga. Batugambye wabaddewo akabenje wano ewankoko, batome mbwe train etomedde takisi naye tetunnamanya oba mulimu abafudde oba balumiziddwa. Tusinziira ku Dinana Muwalu e Luzira, ebisingawo tujja kuba tubibawa. Jjukira nti poliisi ekyagenda mu maaso n'okubuuliriza ku bantu basatu battiddwa, babiri badduse, abagambibwa okuba abazigu ababbye epikipiki nga bakozesa emmundu. Mbadde bagezaako n'okuba abakuumi amasasi eri ku Green Cell e Namwendwa, bazudde ebyambalo ebifaananyiza eby'ekijaasi, kompyuta n'emmundu n'ebirala, naye nga poliisi eruddeeyo ebyo biraba bye bazudde. Poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonya bali abalala okuli n'omukyala abagambibwa okuba nti babadde mu lukwe luno. Ate era poliisi ekyakunya private guard olw'okuwamba abaana banda tubakuume. Bannange muli mutya abalandiroodi nga pulaani zo zonna eza Christmas ziri mubapangisa n'obuzukulu gwe pulaani nti namba 5 ayinamu ku ssente era we zinayingira 7 kitundu ng'oli awo. Muli mutya, muli mutya abantu yonna gye muli nga nga okuva lwe bakukwata ne muka omusajja kati omwenge ogunywera waka. Ogamba nti embeera ngeri gye bantunuuliramu si nnungi, bayinza okunkwatisa yonna kati onywera waka ebyebbala wabisazaamu. Baali bakwatidde abakazi mu bwenzi mu nju mwennyini, ate gwe kennyini ng'ogamba bakwogereko naye adde. Mbeere bulungi, tugenda Nakasero mu kufumba. Bakazi akufumba. Abe Nakasero mulimu we tusanga ng'amaaso mwagakedde okugamyusa. Ng'eriiso limyufu nnyo akuyitako lasita ng'ayagala kukugwira. Oba yenkula ye. Babaddemu windo naye kati Nakasero nayo mbadde nsuubirayo katujje. Bye bye. Gwalina kabuyonjo ejjudde oba eneetera okujjula, yiwamu Betafin. Kabuyonjo ejja kukalira.